Zuukuka okole ng'amaanyi okyalina. Kituufu. Ekiseera kijja kutuuka nga tokyalina maanyi gagamba nti nno nzuukuke oba tomanya n'ekitali maanyi, but anything can happen in life. N'amaanyi. N'otuuka Ani ogenda nogenda ku stage ya boda boda, omusajja alina envi, musajja mukadde, musajja mukulu, nonka kati nze buzito bwayi bwonna ngende mumenye. Ah, kandabe ono omuvubuka kantwale. Ngolaba ogenda Mumenye? kumenya, ogenda kumenya musajja mukadde agenda kunvuga nvuga biki, ng'olaba esaala emyaka gyalina okuvugiramu boda te si gye yagivugiramu, n'omwesonyiwa. Mukole emyaka nga gikyali eno, tukole sente zibeerewo, tukole enteekateeka. Ne basobola okuwa ne bakokagamba bambi bw'aba ali awo eno bwana bunyumya emboozi zaabwe obuvubuka ezimu tezikwatagana nabwo, naye Ebigambo bye boogera muzeeyi waali bwakyuka bwati n'abatunulira, bwakuba mu ngalo, bwagamba Yesu, buli kimu Mukama. yeekanga. Ekivaamu nga abaana boogera ebigambo ebinene ku muzeeyi, ekivaamu ate nga bamuloza. Ate Bagamba nti abati abagamba abasajja balogo, abasajja bakadde baba balogo, abaana bwe nga batandika. Batandika bambi nga bakuyisa kozuukuka. Zuukuka okolere ebintu mu myaka gyabyo. Bintu ebyo, tokkiriza bintu ebyo kusanga. FM.